kugwe oba bokola nabo kubaddewo kuba bononyeza ku muntu asobola okujjawo. Kituufu ddala bagezezaako mu luzungu ageni mpulira bano baloya basoma enzungu nyingi bagiyita simia campaign ogamba nti abo nabo ffe tujja kubagula tujja kukola ki bwe banaagaana tusobola n'okubatta so, naye ffe twesiga nti Katonda yatuyita ne pulezidenti yatuteekawo Katonda ajja kutuwa obukuumi ne pulezidenti atuwa obwa wansi tetunnafunayo ekiryawo kiri terrible nti katutudde tutidde tetujja kutya ababi ababi we bali bagezaako okugenda mu bakulu ne wa pulezidenti batuuka olumu tulimbirira naye kirungi basanga nga atumanyi amanyi nti abantu beneesiga bakozeeko kye basobodde ate tebanaggwamu maanyi bagenda mu maaso so okutiisatiisibwa ababi tebakuleka bali eyo batwogerako ebigambo ebitaliiwo batulimbiridde balowooza nti bajja kutumalamu amaanyi nze ndi wano okubuulira abannayuganda n'abatuuliza okubazaamu amaanyi nti temutya oba banaayogera biki omuntu yenna anaaripootingwa ewa anti corruption tujja kumukwata oba mutono oba munene mu mwabo betwakakwata mulimu members ba parliament babiri ate siri wa bibiina naye ababiri bali ba NRM twabatwala bali mu kooti bawooza misango so tetujja kutya muntu oba oli mu kooti I mean oba oli mu oboli mu wa parliamenti oboli minister oboli abo accounting officers abawandisi benkalakalira leveyo twakatwala 26 mu kooti omuli secretary wa Soroti University omuli secretary wa commission wa human rights commission omuli secretary wa human wa equal opportunities commission ne chairperson wa board yayo teriwo gwe tunaleka okutiisatiisa wekuli naye nze abapoliisi wano nabagamba nti kamwe constitution yaba wadde obuyinza buli omu muyina obuyinza okumukwata ffe katukulembere tugende mu maaso tulwanyise naye kyensaba abannayuganda n'abatuuliriza buli omu alwanyise obuli ake n'obuli bwenguzi n'obununusi mu maka mu masomero mu colleges ne universities buleme kukomawo mu communities office zetukolamu buli omu waale alwane nkubiriza abavubuka kubanga muyina emyaka mingi ate kirungi Uganda has the youngest generation the youngest population tuyina abavubuka bangi mugezeeko nnyo omugaano obulyake obunyunyusi obuli bwenguzi eggwanga lyaffe eggwanga ddungi nnyo Katonda yatuteeramu ebintu birungi bingi nnyo ne gavumenti oba abakulembeze baffe abennono ab'ebyobuwangwa abamakanisa bakoze kyona mulaba institution zona ebizimbe bingi nnyo ebiri waggulu ebyamakanisa ebyamakereziya ebyemizigiti cultural institution zona z'amaanyi eya Buganda yo etokota so tulina okulwanirira ensi yaffe neetereera okay. Nga buli omu ataddemu amaanyi buli munnayuganda waali amaaso kugwanga kukyali weebale kubanga otambula nange nyagala kujjukiza ba Blue Crane Communications bano kampuni ya mutindo yakola internet naddala bayina kyebayita MyUG Wi-Fi hotspot so ogenda ku internet ngedduka yiriyiri misinde basange ku kizimba kita Boulevard House opposite post office mu Kampala ofuna internet eyo ku sente entono bijja kuba kutambulira bulungi bwe yakajja one Kano Edith Nakalema Kano nkulabye nakulaba juzi mu lockdown ya COVID-19 nga oyise oba ng'oyengejinga abawa abajjanja b'ebyobulamu amalwaliro ag'obwannannyini clinics private health practitioners ku musimbi omungi gwe bajja ku bantu naddala abalwadde COVID abawonye n'emirambo nga bakijjako sente empitirivu wako oyina kyewatuukako did you make headway mu nsonga eno oba byagwa butaka kubanga embeera ekyali mbi mu Uganda Dunstan waliwo kyatuukwako nga bwe mbadde mbagambye abatuuliza n'abatulaba abasebo ne bannyabo emikutu pulezidenti yateekako buli kimu baripootingako so mu budde obwo bwali mid June
awo covid ngeta buse nga marwaliro gonaga jude nga abantu bafa nyo nga tufiridwa abemikwano nabenganda ngo ngo bulumi bunji nga nebye economy tebikola ate amarwaliro agananye nigo ne gachikola ga business kola senti ne okuwaba kwali kunji nyo we nagendera okuyita twali tufunye msango ejali jigenda mu rukaga rukaga 600 so che nakola na kwatagana again naba bechikwatako naba ministry of health ne nabo abayi no authority obo buyinza mu health sector nga professor eyali professor Maswa wa professor Francis Omaswa kwanga abo bwebogera mu kubasawo bawuliriza bakama babwe ne nkwatagana ne kitongole kya akakiiko nako aka state house monitoring unit kwanga director wako Dr. Mukula amanyiddwa ensi yona yakola mu World Health Organization yakola Nairobi Hospital so ne twitter ne mpita ne registrar general wa Uganda Registration Services Bureau kwanga yatuwa listi yaba aba registeringa government never wa accreditation never kiliza okujanjaba so na yeye yaliwo ne list ye so ne tuba bansanyusa nabo era kambe bazikubanga bwetwayita bajja bona mu bungi ne bajula conference hall ya prime minister ne tuba saba kubanga awo twali tetola kubakwata private business to ino muntu omusanga mu lukalye oba mudwaliro lirye nomugamba nti nkukute lwaki onseera atenga gwe weelese takuyise atete mwina nandagano nti tulikolagana gwe tuti so twaba sababu sabi ne tubagamba mulaba ensife nakye tuyitamu mulaba Uganda wetuli economy yafe mugiraba tenakula ennyo abantu bali mu bulumi emirambo ikwatiddwa mu malwaliro basaba miliyoni endala bali bagenze na miliyoni 10 mu nsambo benti so ne tubagamba mujjukire nti waliwo ekiragiro tutobonyabonya mufu kwanga ekyo twafunayo opinion okuva wa attorney general mwalimu ekigambo nti omufu abeera n'ekitiibwa kye so bw'okwata ku mufu ogwo gw'omusango twabajjukiza okuva olwo tetwaddamu ku yes byabaako naye byakendeera batuula era bwe twaba meeting resolution ekyasalwawo kyali nti bajja kutuula boboka bawandiikire batuwe report kye basazeewo wagwa ku ennaku bbiri ne batuwa report nga bagamba singa bafuna oxygen etaseeri ne oxygen cylinders yes ne PPEs bino byebambala nga bagenda mu covid ward kuba kujanjaba yes tibajja kusalawo okay. So government bwe yateerawo they put all efforts bateekako obuvunaanyizibwa beyongera obuvunaanyizibwa oxygen nayo kan never zaabo private companies ezaweereza oxygen kubanga nzeke nange ke ng'omuntu nakubirako companies 10 nemu omwali roofings mwera Dr. Lalani yali German wa roofings yali German nze wenamukubirira ne baweereza oxygen free of charge batani kokujuza cylinders amadwali logo nago na government naba ox gas owe jinja mwami we jinja naye mwambi muhindi 11 mwena tubebaza bwe baweereza oxygen okuva olwo enduulu yakendeera afande ndi mukumaliriza naye last year kyensemba nakyo gwali mwaka gwere twakomadikwa ne anti-corruption walk last year oba the other 4th December 2019 corruption walk yes endala ya di kubanga tusojukola vacu ne tutambula 15 tv ne ziraga abantu ne tubajjukiza nti enguzi tukiyagana amasomo giwanyisa webale okutuwa plan ekyo kankusubire nti tujja kupulaninga vacu oba walk oba running tujja kukwataganira wamu namu abamawulire aba media fraternity abatuyamba tuorganizing ekyo tukikola bulijjo maybe this time tukikole nga tujjukira anti-corruption international anti-corruption day naye nayo nga tena tuka kwange eri tetwakuuma ekyo twayagala okuyita buli muntu yena nti ajje tutambulire wamu okulaga nti kati tuli omu
so otwadde plan nuno era abantu nebajja webala amakuru kwande tunula mu kamera obabuli ebigambo byosembi ayo oluvanyuma tujja kuva wano kamera yo iyo oyogera n'abana Uganda kati oh neyanzizo omukisa guno abana Uganda abami n'abakyala abavubuka media fraternity door journalists njagala kubebaza kubanga mutu yambe nyo mukulwanisa obuli ake n'obuli bwenguzi bwetaaga okulwanisa obuli ake obuli bwenguzi n'obunyunyu sibuno bwetaaga buli muntu okuyimuka n'amaanyige n'amagezige ne tulwanira awamu ne tutereza ensi yaffe njagala kweyanza mwenna mwenna abatutaddemu obwesige ne mu reporting emisango ate ne mugenda mu maaso n'okujulira abamutu wadde bujulizi bungi kyetuvudde tutuuka kwekyo kye tuliko kati abantu bangi bagenze mu kkooti emisango abanje bamaze okufuna convictions oba abasayingibwa emisango 37 mu myaka ebiri si kyangu mutukoze bulungi ekisembayo njagala kubakubiriza nti COVID-19 ekyaliwo nnyo mbe abantu ba Katonda msaba Katonda abayambe kati vaccination etandise buli omu adduke kubanga kyekyoka ekisobola okutuyamba buli omu aine emyaka kubanga abato vaccination yaabwe oba eddagala lyabwe ery'okubaga ebaterinatuuka naye yenna ow'emyaka 18 n'awaggulu mudduke mugende ku vaccination centers babakuba akayiso awo tugende bulungi n'obulamu mbebaza nnyo aba BBS Telefina webale nnyo mwami Danstan Busulwa nebaliza MD Patrick Sembajo yankoze bulungi n'obwakabaka bonna Ssaabasajja Kabaka awangali mwebali nnyo njagala kwebaza okutugobera okuva atandise okutuuka kaakano nange sinza kusuka wano njagala kwebaza betukoze nabo Hilary ku kamera Alex ku kamera producer Kiza James ye mukungu injinia Patrick Sembajo afandi bo bale kutuwa kadde kano n'oyogera ko eriensi nze Steven Danstan Busulwa tunaddamu natuona ku lwenkya mu programu yemu amaaso ku ggwanga awangali nnyo Ssaabasajja Kabaka COVID-19 akyaliyo yambala mask abe engalo kozesa sanitizer togenda mu bantu bangi akuume mwebale.